talk and come to reality. Cast all the melancholy. You were granted the victory. Chola bange chilo talk and come to reality. Cast all the melancholy. You were granted the victory. Wamala ne tuchikuba. It is the final channel being the no. Olunaku olwaleero kasookere ku Gravity Omutuju. Akedde okutiisa abanna Uganda ng'abalaga kyazze mu kalulu kano akaakaggwa. Gravity Omutuju ono akedde kuwanika kizimbe kye gali kwoleka. Kwotunula n'okomya amaaso. Hey, Gravity, mubasaidi y'abarapa ndowooza kati ye rapa owookubiri okuba n'enju. Oluvannyuma lw'okubeera nga muntu gi ye yasooka okulaga abarapa nti nammwe musobola okuzimba naye yataddeyo ku mukutu gwe n'agamba amaka gange ag'okubiri. Buli omu n'atandika okuleeta endowooza ye. Gravity sente yazijjawa? Gravity abadde ayimba mu kampeyini. Yayimbira omuloodi n'awangula. Era Gravity ono n'akola pulojekiti I'm not a violent youth. Pulojekiti buli omu gye yabuuza nti yagwerawa, yakoma ku lonchi. Kitwala bakyaddako naye kigambibwa nti ssente ezaava mu pulojekiti eyo mujjukira fulufiga nga nnyonnyola buli muyimbi yaweebwa miliyoni 33. Gravity efo ky'okulya ssente oba okukola ennyimba ng'abalala ye n'agamba owaayi mbirabye ebya lokodawuni ovanga okuba mu lokodawuni nga tokola kyokka ng'eno bakonkoneza rent. Wadde mu kwanika ennyumba yataddeyo my second crib yasooka yadde tagitulaganga kati Gravity ogenda kolanga Uganda Airlines ennyonyi bbiri zombi ziteekewo abantu bazirabe si byange kubanze sifaayo waje osuze yenfaayo ndi luyimba kirwoleese wabula bino birowoozo bya bakama bange benkolera ku final channel ebibuuzo bye bajja okubuuza kale tulage esoose tulage eyaki ennyumba muzirabye zeezo eza Gravity. Gravity obutabanga bebekulo yafukamiranga agaba amasaati ye teyagaba masaati yakola projekiti era n'abanga ndowooza kino kye yafunamu. Wano webebuuliza Big Eye twakulaba ng'oli ku konvoyi ng'ogenda owuuba amasaati ne masiki. Tetwagala kulinda ng'ate oli kungulu ku mmotoka kuba teyaliko open roof. Waliwo wano mukwano gwe nnyo aŋŋambye oba mukubuulire atera okuwandiika erinyambo. Kale katukireke ekyo. Mwe motoka era yali mpangise simanyi nze sinze nkutambuza naye tetwagala kudda ng'okaaba. Gravity wuno ye yakola ka project ennyumba n'agiteekawo bebekulu yagaba amasaati sente zonna yazijja ku akawunti akalulu alabika yawangula simanyi bebekulu yali yesimbye ku kifo ki bannayuganda nga takyateesa. Jijukira bebekulu waliwo oba yali yesimbye ku kyaki ng'akuba kampeyini tagwa ku bimeeza tagwa ku barometa tagwa ku ki. Tugamba ono politician kigwe bakyaziza naye tetukyamuwulira rasita alabika ekifo kye yeesimbako yawangula ani yamuvuganya ambulera yakiyitawa. Gravity ennyumba ye yabukadde bibiri bweddu kati wano abamu ne bagamba tuyambe otubuulire ku kalifa naye yagendako ku state house kati abagenda ku state house yesawa mutulage kyemwajjayo. Gravity ye teyatuuka yo project ye yatuuka ajeye ekyo. Kalifa ganaga namukuwa nga bamugoba mu nyumba emabegaka awo nga bamutwalaganya studio bamutwalaganya King Michael naye ebintu tebyaba birungi nnyo. Fulufiga ye kakiyosikike abaana bagenda ne bakakyoma awo nga beekalakaasa nali manyi Fulufiga yagambanga nina edduuka lyange mbeera ku dduuka nga anyways tozalawa teri mulimu mubi. Naye edduuka lya presidential advisor lyanneewuunyisa nange. Lyanneewuunyisa abantu balina business. Naye si beboka waliwo wano omuyindi atunda perfume naye akoze investment era omulaba n'ogamba investor wuuyo ogwo nagwo mulimu si mubi naye olw'okuba langi yendowooza abantu bamusosola kwe kumuwanika ku mitimbagano nga bagamba yiyi investor watagwan investor. Wademse investor chichi investor ngate bamutegedde kyajagalo gamba bana Uganda wali abayindi nga bana Uganda aba bazalide wano eyo muchimumba ase eyo mugeto bana abayindi abakozesa mu factory eyo bali ali abana bwaffe mpola mpola ogendo lawo mwana muddugavu azadde omuyindi talina ako bwali
katiba inzo kubabe bano ngabakuze ngabakuze batuse myaka jeyi yangaba na Uganda ndoza tetwa ndi bayisiza bubi nero akubakala yabwe fwano twajimanyira anti yaba university na ye naba yinda abali mu factory eyo ababondi ababichi bali ali abana bana abasimule motoka abazozaza era bajja kubaliza bazadde abana so olaba bode likomu yindi togana kujirinya oyo muna Uganda munno batuse mu myaka kati ejikula ejikulira ddala olaba ne KCCL no muzungu asamba omupiira olaba yeko ku muzungu nga akyange diba mu ligi ya Uganda tujja kulaba tulabe ne kuba yindi abesimbye okubifo nga singi katongole waliyo we moroto eyo iwe ne arem tujja kulabira ddala abayindi ne mukiti ne gundi baba jita ki parliament ya Buganda mulimu ekika ky'abayindi so investor ne mukuba nyolube wabula mugende mumuguleko ku bupafyumu bwe namwe muwonye bulungi ng'abayindi naye abayindi bawonya akatongolo we zibanga perfume ezo zigenda kumpunyisa wetu nedda naye nga muna Uganda munamwe temumuba bubi mumubeere kiriya njagala ndowoozayo ku nyumba za gravity zino ebbiri zaawanise eriwa gy'abaasulamu eyeebuziga oba eyeemakindye mwe mubadde mulabeemu naye eyo gy'ososa okulaba ku profayiro yeyeemakindye eyo yeemakindye teyagibalaga naye nze nginoonyeza naye ngibalaga kati eri ey'obuziga ndowooza gizimbidde bapangisa omanyi osobola okubeerawo ng'oyingiza akakaddeko buli mwezi okuva mu nnyumba kati gravity investor mulungi nnyo sijasukawo ku eno sitoro olwaleero ndowooza bakubeemu kulaga obanga nange njabalagayoko ku kuribu kubale nalaba kuribu ya katisi nendaba ya gravity ndowooza nange nsobola obalaga kuribu naye ezo ziba kuribu kibaki waliwo sebe kyane ekiwandiise yawula enjawulo ya kuribu n'akasiisira sebo nabo tulaga akasiisirako bayinza okutuma akasiisira wano mu Uganda ne kakubula temuzalawa teriyo mulimu mubi bobakola bakole byoyegwe teriyo mulimu mubi kasita okuyonjayonja n'ogukuba kalangi teriyo muzigo mubi teri muzigo mubi munnaye kasita obeera nga osobola okugusasula bangi kyemmanyi buli koyabupangisa nze koyabupangisa idi koyabupangisa gravity simanyi lwaki omwaka gunayitiriza nnyo okutiisatiisa abana Uganda simu yateeka yaawo eyo bagiyita ki kuba eri nti mpa enkoni eyo ye yamalayo kati mu Uganda eno balayika mpa kifaalu yateeka yaawo V8 ndowooza mpa amatooke kuba eri mpa enkoni yateeka yaawo V8 n'agamba my new wife abayayi ne bagamba ate UBB bakutuma yubi bakutuma ekintu ekiriko yu nga toka gwobuuze wano abantu bayinza okutuma ekintu kyonna mu Uganda ekiriko yu nekikubula ewammwe nga nekitaho tasobola kiteekawo temuzala wa number plate muve ku ntambula naye emotoka eya gravity bagiyita mpa amatooke ziri eza bebekulu zempa enkoni kati za nero baye zanero alabika abeera mu mpalumonde naye ab'e Masaka oba kale empeesa enene ipusaamu ipusaamu ngisobola bayinza okugamba zanero yevugira mpaayo ensenene ez'e Masaka naye ensenene zikyabuuka simanyi zirayika nazo zaatyamu ku ssenyiga omukambwe yeno krisimasi esoso genda bweti nga tulabye ku nsenene oba mubadde mu kino tisinze ti December November tetwalaba ku nsenene tugamba ssenyiga omukambwe ono alabika naye yazitiisaamukko nga zibeera mu kafyu webandiziku wamma kafyu te Masaka baali batikula embooko eri embooko ye Masaka ng'okusanga owa LDU osanga ssenyiga omukambwe kubanga owa LDU yali atwala obulamu mu ddakiika emu naye ati ni ssenyiga omukambwe bakutuusaako mu ddwaliro e Mulago naye baleeta enjogera nti okusanga owa LDU osanga ssenyiga omukambwe waakiri onoonywa kumululuuza n'obeereraberra naye owera oddiyu ng'atikkula embooko mu kafyu naye katonda yeebale kafyu egenda evaawo nooza akalulu kano ke kaali kasinza okuleeta kafyu naye kati ebintu bigenda bitereero era omusanga n'omugamba muzeeyi mbadde nva kkola naakuleka ssebo n'ogenda olusayiza n'okugamba empewo enfuuwa senga ompaayo kukakyayinze nja kuba ndikuddyute bulungi simanyi naye nga abeera oddiyu ndoza tebakyali bakambwe ennyo katonda yeemale okutuyisa mu kulonda kale
Sija sukano na kurariro amau. Andi. Chula wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi. Castola melako, you were granted the victory. Chisoboka. Chula wange chimoto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castola melako, you were granted the victory. Andi. Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu ya chansi sende bakola nkole life kuyiriba nze ndabide nakumu wapuka mingi olinya ku stage na yete basasula na yene medeko mike njinyweze zandishu wa one day nja kungula kana kayimba kakogwa toba ne dunia okola baka yelo lumu basudia nemela kongo kunganya koini lulivoro no signing a cheque mama yanjigiri zokola jenja yambo bugumi inkiriza no wekanya bwendi katakata matu President Monde la kati nemete kumaiki nsome sanku tabira. Chula wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. You were granted the victory. Chula wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Batu itaku mikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.